Ebyaddala waliwo Mukama Katonda w'akeera ku makya n'awa family blessing, naye family ya Bobi Wine Mukama yagiweesa mikono ebiri esayidi eno. Bye ngenda okubeera nga nkutuusaako wali ebibadde munnange ate wali omukulu Bobi Wine ng'ali mu kuzzaayo empapula ze. Omukyala Barbie Kyagulanyi kw'ossa ate ne muwala we muyite Shalom Namagembe. Oh my God! Mwana muwala munnange ate yeeyongedde okwaka. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Kansooke n'okutegeeza nsaba olikinga evidiyo kw'ossa ate munnange ate n'okusubscribinga wali wonna kibe nga kitambulira ddala bulungi nnyo muganda wange gwe alaba Jaminati UG. Naye nga kansooke nkutegeezeeko munnange wali omukyala Barbie Kyagulanyi nkugambye nti yabadde yeeseetingidde dda olunaku luno munnange, era nga yanyumye okukamala ku lunaku luno munnange wali omwami Bobi Wine ng'ali mu kuzzaayo empapula. Kaakati nno yavuddeyo wali n'ategeeza n'agamba nti nno abadde mwetegefu era ng'ali ready era nga mumalirivu munnange ate okubeera nga azizzaayo empapula zino ate munnange asobole okukwatira ekibiina kye ekya NUP nga ku kifo munnange ate eky'obwa pulezidenti mu kibiina kino ekya Unity ekya NUP. Muganda wange gwe alaba Jaminati UG, era nga w'olaba ebifaananyi ebyo bitwedinze nnyo ku mikutu egy'enjawulo. Leero baabadde munnange ate ne mutabani waabwe Shadrack wali yabadde ayambadde bannange, omwana ng'ayambadde engatto ne ŋŋamba wali wonna kw'ossa ate n'omwami omukulu munnange ate Bobi Wine naye yabadde anyumidde munnange ate mu ssuuti ye gye yabadde ayambadde, kw'ossa n'omukyala Barbie Kyagulanyi yabadde naye ng'ali ready munnange ate wali wonna esayidi eyo, naye nga byebyo yasobodde munnange ate okuwaayo empapula ze. Wali kyatambulidde ddala bulungi nnyo. By the way, avuddeyoko n'abissaayo ebyo ebifaananyi wali ku mukutu munnange ate ogwa Facebook nga abeebaza bonna ate ababaddewo ku lunaku luno wabadde nga azaayo munnange ate empapula ze esayidi eyo. Katugende mu maaso wali nga bwe nkutegeeza nti nno mwana muwala munnange ate muwala waabwe Shalom Namagembe nkugambye mwana muwala munnange ate yeeyongedde okwaka ensangi zino esayidi eno. Jjukira nti nno mwana muwala ono nzize nga nkolanga content. Mwana muwala ono atradinga nnyo ennaku zino, era nga jjukira nti nno yakutula ddiiru munnange wali n'abakola ebya design and fashion wali wonna nkugambye bakola kye bayita munnange ate omutindo gw'ebyokwambala munnange ate wali oba kiyite fashion wali gubeera muzigo mwereere. Kakati nno omwana muwala ono munnange ate yakutula ddiiru kubeera nga ambassador oba kiyite munnange okubeera nga agenda kubeera ng'alangira abantu bano, era nga babayita munnange ate ba district Noon wali wonna basangibwa munnange ate wali mu Kampala. Nga bwe nkutegeeza nti nno design and fashion wali wonna era nga bw'ogezaako okulaba mwana muwala yabadde ayaka kye bayita okwaka wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminati UG n'asooka n'atambulamu kaawo, ndowooza entambula munnange ate ogiraba. Esayidi awo kw'ossa ate munnange n'oyo munne omuwala era nga bw'ogezaako okulaba munnange ate omuzungu. Kaakati nno be bamu munnange ate abakwata ttenda okubeera nga balangira munnange ate abantu bano aba district Noon wali wonna design and fashion. Muyite Shalom Namagembe nkugambye yeeyongedde ate munnange ate okukyaka ensangi zino esayidi eno, era nga by the way ali omu ku bawala ate munnange abakyasinze otradinga kuva ate munnange ate mu family ya Bobi Wine ali omu mwana muwala ono. Bwe nti bwe nkoze mukyekingako era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo kw'ossa ate n'omukulu Bobi Wine n'omukyala Barbie Kyagulanyi wali wonna. Gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna bitulekere wano ku Jaminati UG, tujja kubeera nga tubikutuusako.